Ne bwe saalisembedde na katebe okulinnya wansi nga byali bya bulimba kyekuba nti abaana tebakula. Owange wuuyo akuze, so nga nina ne bendabye abali myaka 30 n'okusingawoko, naye ng'era balina obuzibu bwe bumu. Mu bituufu abasawo bakugamba omwana ajja kuba bulungi. Abasawo nga bo, lwakuba ti buli muntu amulaba, abantu obuntu atakifunangako experience yonna, yaba akutiisa butiisa, aba amanyi omwana tosobola muwangaaza, naye ngaekituufu bawangaala, bambi bakula paka n'avubuka, paka Katonda we yamugerera. So si nti no ng'abantu bwe bagamba. Ku stage kwali nze byonna ebyokozesa obupiira abyekolera, wabula kyenkyasigalidde nze obuvunanyizibwa bwange obungi bukyali kwe kumutereeza okugulu okwokubiri. Okutereeza mu ngeri ki? Bamutwala ne bakuteekako ekiseminti okukutereeza kubeere nga kutuulawo bulungi ku ttaka, kwe kutereeza okwo. Okay, kati saawa zino eno ku bibye biki by'omuyambako? Tewali, kubanga kati ye abyekolera byonna, kubanga mpozi kyenyinza omuyambako kumufunira kumuta kugenda kumufunira ddagala lyalina kukozesa kyokka, naye ngaebirala abyekolera ye ng'omuntu. Gwe kiki ekisinga okugumya ku mutabani wo? Ate nze kati bwe ntunula ku balala bwe bafaanana, neneebaza Mukama nti wange bulungi nnyo okusinziira abalala bwe bafaanana, nti wange asobola ategeera bulungi, teyazimba mutwe. Naye abaana abalala oluusi omusanga nga yazimba omutwe nga tategeera bulungi. Ngeze nti bano abaana ne bajja oluusi naaba nga obwongo bwakyankalana, nga n'omuntu ng'omuntu, naye nga mulema, talina kyasobola kweyamba. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.